Leero ku Lugonvu's Show. Ebibuuzo twaleka bibiri. Ekitundu ky'opangisaamu kikujja kitya mu bupangisa era kikukuumira kitya mu bupangisa? Okwandibadde ng'okusuumuka okuva mu bupangisa okunoonya okwetengerera, otandika kulowooleza ku luguudo lw'oliko. Kubanga ekyo ekitundu ky'opangisaamu be babbulooka b'ogenda okwogera nabo. Asula ku Masaka Road ajja kunoonya ku Masaka Road. Kati kitegeeza ki? Asula e Buloba nga gy'apangisa asobola okugula ebujuuko, ajja kuba awuliza bulooka ajja muga nti ha, ebujuuko kati wa bbeeyi, naye tuve ebujuuko tugende ejjeza. Okiwulira? Yo ojja kufunayokko asigadde ku luguudo olwo lwategeera. Kati njagala okuba akafaananyi ng'opangisa Kira. Obwongo bwo n'endaba ye ey'ebintu yonna ya Kira Namugongo. Ebyonna by'otunuulira bya Kira Namugongo, Kisaasi, Ntinda, Bukoto. Najjeera ekibuuzo ekiriwo, okwandibadde ng'okwesuumusa ove mu bupangisa ogule ewuwo, oyina obusobozi obugula ekira? N'olwekyo bw'oba ng'oli mufuna mpola, noonya ebitundu ebikyezimba kubanga naawe okyezimba. Omugagga noonya ebitundu ebigagga kubanga naawe oli mugagga. Ekitundu kyo okyagala naye kyokisobola. Era mbalaba nga babaga nti waawano olaba kalina zikwetoolodde, naye okusobola okutambula ne levo y'ekitundu ekyo oba olina busobozi bupangisaayo, kubanga olw'okuba obwongo wabuyingizaamu Kira Najjeera, oli bw'agamba nti eriyo akapoloti ku lw'empijaga nti ani gwezza mu kyalo naawe nze, kubanga obwongo obwo bwa Najjeera. Era gwe olina ekirowoozo nti sente z'onoonya okugula olina kunoonya ze Najjeera, naye tuula weebale, si ffe tulina enfunayo. Ddala bw'opimapima enfunayo erina obusobozi obugula 50 ku ey'obukadde 70? Bw'oba okisobola oli watuufu, bw'oba tokisobola oli wakyamu. Osula Kawuku, osula Bwebajja, naye olina ssente ezigula mu bitundu ebyo. Ekitundu ky'osulamu ky'opangisaamu kisobola okukuyamba okuva mu bupangisa oba kisobola okukuyamba okufiira mu bupangisa. Lindirira.